Endobeso. Ku 96.3 ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Kale Nakanwagi wengabi, nkulamusizza mukwano. Kale ssebo. Obulamu buli butya? Bulamu bulungi, mwami Kadima, mpozi mweyo ssebo. Kuliko omwaka okuguyitamu. Amiina, namwe mukuliko oguyitamu. Ntandise naawe, omutabbizi w'omwaka guno, kirisigala mu record, gwe gwe ntandise naawe. Mbuzibu ki? Mwami Kadima, omwami wange ye taata Moze. Yani? Ye taata Moze. Taata Moze kiki? Naye yansindika genda mu kyalo nga ne Christmas tenatuuka, saawa zino ndi mu kyalo. Naye omwami yansobera, omwami yekyanga, takyankwatako, takyakola ki. Ala anakwatirako mu kyalo? Ah, ah, nagenda okugenda nera nga webiri. Nga takwatako. Yansindika mu kyalo. Yakusindika yakusindika Christmas tenatandika? Yes ssebo, nangamba tugende mu kyalo tulireyo Christmas. Mugende mu kyalo n'abaana? N'abaana. Kati muli eyo mu kyalo? Ye, naye Christmas ennaku enkulu zonna ziwedde, tumukubira tukomewo, agamba mugira mulinzeeko. Agamba mugira mubeereyo. Gweyagala kuddaka? Njagala kukomawo waka. Simanyi, mwami Kadima, mbadde nsaba onjogerereko naye. Obuzibu buva oba olina byewakola? Siyombangako naye, tewali kyeyaŋŋamba nti oba kino oba nsonga eno. Toba olaba nange mpise ku biiti nga nsaba Anti kati nammwe munyambe. Mutuwa obuzibu, ngenda okukubira omusajja ate nga wakola bino, wakola amanyanga, wakola biri ne bino. Kati bwe buzibu bwe tusinga okusanga ebiseera ebimu. Ate era kyova olaba, mwami Kadima, mpise ku biiti nga njagala mmanye kiki namukola. Kati womukubira, oŋŋambe wagenda Christmas tennatuuka. Nse. Wagenda teweeyagalidde oba wali weeyagalidde? Anti waliwo ebyokugenda nga yakukakabukazi nagamba gendako ewammwe. Yaŋŋamba tugendeko ewaffe, tugenda liirayo ennaku enkulu. Kale yes, nali nange njagala okugendako ewaffe nga nze simanyi oba alina deal ze. Kati abagamba temudda? Kati agamba tatugamba tetudda, tayogera kituufu, wabula agamba mugira mulinzeeko. Oŋŋambye taata Moze? Yes, ssebo. Kati nze njagala muki kumubuuza kiki, lwaki tabakkiriza ne mudda? Mbadde njagala, nze mmanyi gwe omanyi woolina obikola. Kale tovaako. Alo? Taata Moze? Alo? Taata Moze? Ani natandikirako nerinnya lange nga tambuuza? Nsonyiwa mukama wange, osiibye otya ssebo? Gye ndi ssebo, oli otya ssebo? Gye tuli, obulamu bulungi. Wandibadde bulungi, naye era butaba bulungi obeera bukolera ki? Nkuliko omwaka. Twaguyiseemu nawe mukukulika. Kakati bampita Kadima ssebo. Kadima? E, bankubidde Kadima, nkubidde wano ku biiti. Kadima aweereza ku biiti? Yenze ssebo. Nze nyo mukama alina ebintu mbadde soogera bulungi, nsonyiwa. Ayi nedda, tewali mutawaana munnange, buli omu abaako n'engeri gy'akwatamu essimu ye. Ssebo. E, kakati nina omukyala bamuyita Nakanwagi. Ssebo. Gyantuukiridde ku ssimu wano. Nakanwagi mama Moze oba Nakanwagi mulala? Ayi mama Moze y'oyo. Oyo mukyala wange. E, mukyala wo, okay, ng'ayagala twogereko naawe. Aŋŋambye wamusindika mu kyalo. Kati aŋŋambye wamusindika Christmas tennatuuka. Naye kati ate agamba bakomewo biki biki n'abaana, ng'omugamba mulindeeko, toyagala dde. Kati ng'ayagala njogereko naawe kiki, waliwo obuzibu, kuba bambi amaka ge naye gamuluma okubanga amaze ebbanga lino nga tadda. Ssebo. Kakati nga njagala kiki, taata Moze, kiki, lwaki omukugira okudda? Ah, okudda gali maka gange. Ate we nali musindisa okugenda, nze mba nina timetable ye bw'aba agenze ne bw'anaakomawo. Kati nze nemugamba okudda, lwaki apapa okudda? Anti bwe buzibu naye naawe kikubiseemu akafaananyi nga maka ge era afeelinga nga tali safe. Kati bw'oleeta omuntu omulala? Okuleeta omuntu omulala nze tebikola mawulire kuguno omulembe, naye nga agira abeerayo nja muwulira paka lwanadda. Nange ndi muntu, awo ensonga lwaki omuntu omugala alindamu okujja. Ndi muntu mukulu, naye muntu mukulu. Olina ensonga. Kati ensonga eyo gye nandyagadde taata, nga nkwegayirira kuva ku ntobo ya mutima gwange, tumanye kiki. Wayogeddemu naye? Talinawo kyagala kyonna? Talina kye yaŋŋambye, aŋŋambye bugambi nti okanya kumwongerayo, kumwongerayo, kumwongerayo. Akulimba, wandibadde bamukutte bulungi, ye ekituufu akimanyi. Kati nze nsaba nkitegeere taata. Bweyagala n'agenda oba oli naye? Waali awuliriza, naye waali. Kati sooka ove waali awo nze nkubuulire. Nsooke nsikemukko? Eh. Taliiwo, nsiseemukko. Aha, kati oli musajja nga nze, mpulira. Omukyala oyo gwolaba namufuna azaddeko, ng'alina bw'afumbiddwako. Mbadde simanyi. Kati nze mulinamu abaana babiri, era alina omwana omukulu yali azadde gwe yajja naye. Kweta kijja na nnyina. Kati nga obuyambi naawe siri bulungi nnyo, naye nga yaŋŋamba ayagala kufuna buyambi bwa mwana mu kitaawe omwana amukulu amugamba agenda n'obuyambi. Naye nga teekawo mbeera sobola kulabira bulungi mwana, sirina buzibu kasaze nno omukazi agenda afune obuki obuyambi bw'omwana. Omukazi bwe yagenda, omanyi okugenda nti agenda asinkane omusajja awantu afune obuyambi akomewo. N'amalayo ewiiki ennamba. Wiiki? Wiiki nnamba. Ng'agenze kima buyambi wiiki. Yeekwasa mu ssimu yabaddeko omuliro. Mwamuga ate biki biki enkeera mugamba ng'amu yaŋŋamba essente kamala zijja mu bbanka. N'atandika okugenda nga nnyongezaayo ennaku naku. Ne bw'oba gwe musajja munnange ng'obuli omukazi yali afumbiddwayokko. Olwo lwaki ky'osooka okugira mu bwongo obwo? Era nange nfuna endowooza endala kituufu. Omusajja mazima alabika badda mu mukwano naye, badda mu mukwano naye nkulaga amazima. Anti amazima mbadde sibitegedde ebintu bino. Mama Moze, Mama Moze. Wangi mwami Kadima. Naye tewaŋŋambye bintu bino nti wagenda n'omalayo wiiki. Ye, nagendayo mwami Kadima naye tewali kyabaawo, nali nnonye buyambi bwa. Tewali kyabaawo naye agambye eyo n'obuyambi naye yali yeetaaga buyambi naye ne bamuyambiramu. Bamuyambiramu. Tewali kyabaawo. Mama Moze. Wangi. Njagala ompulirize bulungi. Owulira? Ompulira? Nkuwulira Tata Moze. Lwaki ng'osaba okuyambako okunkubira? Lwaki tobagamba byonna each and everything? Lwaki oyogera bimu na bimu byokka? Lwaki byonna tobimalaayo? Bakusalire omusango bulungi oba bagunsalire? Ate tewaŋŋamba nti wakyali kikunyiizizza. Singa waŋŋamba singa twabimala. Mama Moze. Nkuwulira Tata Moze. Nkuwulira ssebo. Njagala oyogere ng'otya Katonda. Nali nkwebaseko okuva lwe wavaayo. Nedda. Omusajja yakwebakako, njagala olayirewo omusajja yakwebakako ge mazima ye. Tewali tanebakangako. Omanyi mufa mwegaana. Bw'oba takwebakangako njagala olayire ng'otya Katonda. Ogambe nti omwana wa Faatu omukulu okufa nti omusajja yakwebakako. Owange temuddamu biyingiza mwana wange, temuddamu nze naku. Bw'ozaala ebintu byo, bw'ozaala ebintu byo amazima gakkaayira. Gakkaayira. Abakozi omusajja kati. Wangi? Linda taata omulayiza ate biki? Anti njagala ayogere amazima nga kaseko oyo omwana kasete omwana okufa nti omusajja teyamuddamu. Omwana ya Paatu yaani ye mwana? Paatu ye mwana w'oli omukulu. Nakanwagi Mama Moze. Osobola okulayira? Njagala alayire Paatu okufa nti omusajja teyaddamu webakako mwebonekako. Lwaki ayagala ndayire ku Paatu? Lwaki tayagala ndayire ku baana be? Anti owulira kati gy'oli gy'otakyalinayo laavu ogambe nti omwana okufa. Anti ne bali abaana babo. Ne bali abaana babo. Temuddamu mwami Kadima, temuddamu kwogera ku baana bange. Njagala aweeyo oyo, aweeyo oyo. Akasajja mazima. Nakola ate sigenda kulayira. Ndowooza olaba kati ddayo weri omusajja. Ata. Wangi. Naye tubikwate mpola tusobole okulaba. Kadima oba gwe ndowooza omukazi obuwulidde. Kadima yabojja enswa. Omusajja Kadima yabojja enswa. Addireyo ddala kale azibojjere ddala azimale mu saga temumanya na budde omwaka mugunyingiza na bubi. Owaayi. Wani mwami Kadima. Naye omusajja teyabojja nswa. Mwami Kadima tewali kyaliwo kale yesi ye yali ayagala. Nze sirina kye nnakkiriza kuba nze ndi mukazi nfumba ate omwesigwa. Tewali kye nakola mwami Kadima. Omusajja ataamye. Kale katugendeko mbawulize tulabe amagezi ge batuwa. Kale mwami Kadima. Kadima. Sebo. Kakati nze ku mulamwa nze era ngamba nti era oyo omukazi era malaaya yennyini awedde emirimu. Omusajja akuzi kumi ku kinnaakyo. Nze kayita Beno. Kayita Tereza olulimi. Bannange Kadima omusajja yabojja enswa lwaki omukazi agaanye okulayira? Gwe bw'ogamba. Yeekangabiriza bwekangabiriza omusajja amukyawe omanyi abakazi naffe tetutudde mazima yali asulawa. Wangi? Abdu. Esebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ono yasinye Nakiragala. Omukyala amazima agamanyi yeekweka bwekwesi bamwebakako. Kale tutereezeemu kwesiini olulala okwebaka. Mwami Kadima mugyebaleko mwenna, naye Mwami Kadima nze ndi ttiimu Taata Moze. Tosobola kufuna buyambi n'obeera n'omusajja mu nnyumba n'ongamba okumala wiiki nnamba nga tewali kyali kikoleddwa. Omusajja mutuufu, omukazi aleke kwekaza naye ekituufu akimanyi kati agume gy'ali abeereyo. Kale mwebale nnyo okubanga mutuwuliriza. Zigenda kubeera ssaawa 3 nga ndese ekibimba zibeera 9 ezisinga okwokya zengenda okuba nga mbakuba. Yenze Kadima. Nze Namayanja Priscilla. Nange nkukabusa no nakalu from Luweero. Tuwa akasembayo. Ekyaki eky'omusajja. Musajja nga bw'omuwulidde. Bamumeketa. Omukazi bakola ki? Baako. Musule bulungi. Mweraba.